Chikadama chisinzira mu kiyumba cyacyo tugenda kufa mugagoye gacyo yeba nange mu bitutwa byacyo nikikurengera ku TikTok muri neke gamba nti uyu ngenda mutegurira mu mwezi gumwe nikisonga kisoka kura ikinga uyasama kingi demuka boxiko kikudi wetinze okukakana kikutute ku botimbo olaba pono mu mwezi gumwe bato teguse kikugoba nekitandika n'okuyita ku video zo nga tesizira iki ne mu mulowooza tuli basiru abamu batukwanidde emyaka goveri otegula omusajja ng'anze mu mwezi ompita wa rayisi obugumiikiriza bwaragawa no